Minisita w'ebyamasanyalaze n'ebyobugagga mu ttaka Irene Muloni ayanjulidde akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ebbaluwa okuva ewa Ssaabawolereza wa gavumenti William Byaruhanga ekugira akakiiko ka Paalamenti okuteesa ku nsonga z'amabibiro g'amasanyalaze ag'akaluma n'eisimba ze bagamba nti zikyali mu mikono gya kkooti, ekintu ababaka kye bawakanyizza. Kino kiddiridde akakiiko okuyita abakungu okuva Minisitule y'ebyamasanyalaze okujja okunnyonnyola lwaki emirimu egyakolebwa ku mabibiro g'akaluma n'eisimba gyakolebwa mu ngeri ya gaddibengalye nga kyaleetera n'enjatika mu mabibiro gano. Obuzibu bwe twasangayo era buli omu yenna bumanyi bubadde mu mawulire, obuzibu obuliwo ekitundu kimwe kya wansi kya ddaamu waliwo cracks ne kaluma kye kimu bye twasangayo ebisingayo bunene nnyo, naye n'ekirala n'okulaba nti abamu abakozi ba engineer be bakozesa nga si be bandibadde baliyo. Minisita atamazeewo yadde eddakiiko oluvannyuma lw'okwanjula ebbaluwa eno akwasizza obuvunaanyizibwa omuwandiisi w'enkalakkalira Kabagambe Kaliisa okwongera okunnyonnyola akakiiko ku bbaluwa eno ababaka kye bagaanye era ne bayongezaayo okusinkana abakungu bano mpaka nga baminisita bonna okuva Minisitule y'ebyamasanyalaze n'ebyobugagga by'omu ttaka balabiseeko. Ttiimu ya Ministry of Energy erina okukulemberwa minisita yaina obuvunaanyizibwa gye tuli kuba bwe bituuka mu Paalamenti minisita yasobola okuyimuka n'ayogera. Bano ba technical officer baba bazze kumuyambako buyambi. Ababaka era bategeezezza nti baakuwandiikira Sipiika wa Paalamenti Rebecca Alitwala Kadaga ku nsonga y'ebbaluwa ya Ssaabawolereza wa gavumenti bakakase oba ddala tekikkirizibwa kuteesa ku nsonga z'akaluma n'eisimba olw'okuba nti zikyali mu kkooti. Attorney General nga awabula nti ensonga ze tugenda kwogerako nsonga zezimu eziri mu kkooti kubanga nti omuntu omu nga bamuyita Kyalimpa yawabira kaluma ne isimba nti waliwo ebintu ebitagenda bulungi n'olwekyo nga omusango ogwo ate nga tebanakukola ki tebanagusala. Ngenda kuwandiikira Right Honorable Speaker ampe kyetukola amagezi nga bwe twandolinga ensonga eyo. Gavumenti eri mu kaweefube w'okuzimba amabibiro mu ggwanga okusobola okwongera ku masannyalaze mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era nga mu kyo yatandika okukola ku mabibiro omuli kaluma ng'eno yakumalawo obuwumbi bwa $2 n'obukadde 200 nga guno omulimu gwatandikibwanga ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omunaana omwaka 2013. Ate yo isimba yatandikibwako ng'ennaku z'omwezi 7 omwaka 2003 era nga nagwo gwaweebwa kampuni y'Abachina nga kisuubirwa nti omulimu guno gwakumalawo essente essuka mu kase kamu ka ssente za Uganda. Ku Kingdom TV, Samla Hanifa amalindirire. This is Kingdom TV.